Vuma. Sare nawe jeba. Oje ko sawa. Mure banyabo. Irambe baza urukujya ukukwata ibigenda maso nakuzwa olwalero olwebyafayo. Ngabe twabadenga tubategeza igeno mu 7 n'obukulembeze bwe. Obukusa tebagalira ddala nsi emanye ekigenda maaso. Olunaku lwaleero olunaku bbiri ziise bajjako social media naye olunaku lweggulo bajiddeko ddala internet nga tebafudde ku malwaliro, tebafudde ku bizinesi z'abantu, tebafudde ku zibbanka, tebajjako internet kubanga tebaagala ensi erabe ekigenda maaso mu Uganda. Okuba olunaku lwajjo tubadde nga tufuna ripooti z'abantu baffe abawambibwa nga bawambibwa amagye nga bawambibwa poliisi mu disitulikiti z'e Kwania ne Bundi Bujjo. Tulina ripooti gy'abasirikale balabiddwa nga bali mu kutiikinga obululu nga batiikinga mu M7. We have reports that soldiers were seen taking ballot papers and taking General Museveni. Abantu baffe ba coordinators ne ba polling agent bakwatibwa mu disitulikiti zino wammanga, mu disitulikiti ye Moroto, mu disitulikiti ye Lira, disitulikiti ya Moria, disitulikiti ye Mengo, mu disitulikiti ye Bunyangabo, bakwatibwa mu disitulikiti ye Napaka Karamoja, ne mu disitulikiti ye Karenga Karamoja. Babakutte mu disitulikiti ye Kitagwenda, mu disitulikiti ye Ntungamo, mu kitundu kye bayita Rushenyi. Baba kute ne baba siba mu district yekoto mu district nyingi nyo naye mu district yekotido wenzijide wano nga babetolode police na maji simanyi kyaba tuseko erange ndaba ulizanga na kabawano mu district yekabale mu kitundu kye bayita Rubanda ebududa ne mbarara ekashari bakuteba agent baffe bonna nga bakwatibwa police na maji. Amateeka galagira nti buli presidential candidate aina okubeera ne ba agenti babiri abamukumira akalulu bwe balondera. Naye nga bwe tuzze tubagamba nti mu M7 amenya buli tteeka okulaba nga yeeremeza mu buyinza. Kyanaku nti babakutte naye era kya ssanyu nti tuzze nga tugamba Bannayuganda beebereremu era tubasaba awo bwe bakutte ba agenti baffe Bannayuganda mutekenge charge kubanga amateeka gatukkiriza era galagira nti abakola ku by'okulonda balina okugyayo kopi ey'ebivudde mu kulonda ne bagitimba ku polling station eyo. Tubasaba mugikuba ebifaananyi mugituweereze. Newankubadde internet mu M7 agigyeko manyi nti Bannayuganda bangi abasala amagezi okubanga basigala ku internet. Basaba musigaleko ku internet basebo ne bannyabwe. Newankubadde bangi babakutte amabaluwa ne bagawamba ne sente ze balina ne bazitwala. Tubakubiriza temugwamu maanyi naffe tukola kye tusobola okulaba nga Bannayuganda bonna beebereramu. We are going into this election. I personally have a heavy heart because most of my friends that we started with are under illegal incarceration. Lubian Lee, Eddie Mutwe, Dan Magic, and all my close working team are in prison. Many Ugandans have died, so we are doing this for them, and I also thank the Ugandans that have woken up so early in the morning to go and vote. Tugenda mu kulonda kuno nga tuli banyiikaavu naye nga tuli bagumu. Olw'abannaffe bonna abali mu makomera, olw'abannaffe abatemuddwa, olw'abannaffe abali mu malwaliro, tugenda kukola kino olwa Katonda n'ensi yaffe. Mwebale nnyo. Mwebale.